Bagala nnyo ene gye musizira okuba nga mugoberera. Taata abadde asobya ku baana be basatu ono akwatiddwa era agendagenda maaso n'okubeera ng'asimbibwa mu mbuga z'amateeka abitibye. Namba ziri wansi kujjanjabibwa abalwadde ba house special sukaali amannya agali bebuka n'abasajja musajja ekisenge tebitambula. Katika wakati, Julius Bogere nga awadde awangalya saidizeyo ku luguudo lwe Nabirumba mu disitulikiti ye Kamuli bamukeeredde. Yazaala abaana kuliko emyaka 14, kuliko emyaka 16 n'emyaka 17. Kati okuva mu February wa 2022 okutuuka mu August guno mwaka gwe tulimu, abadde agenda maaso n'okubeera nga asobya ku baana beyeezaalira abaana ab'entombeze. Bano abadde abalimbalimba era n'abaferamu nno abambululako masitaani abaggyako majiini n'ebirala. Munnange bw'akwata ow'14 nga mugamba, mwana wange ntaasa ggwe oliko ebikyamu ebikuliko, oliko ebisiraani, bwennaakola ekikola bwe kiti bigenda kukuvaako. Ndi Taata, usinza kwagaliza kibi, tofaayo, byampolampola togenda lumizibwa n'ebirala. Oyo n'amuta n'afuna 16. Munnange mwana wange, wetaaga omukisa mu nsi muno, omukisa ogwo guvira ddala ku bazadde. Tofaayo, kye nkola si kibi nnyo, naye kigenda kutaasa mu bulamu bwo, ebisiraani ebikujjudde bikuveeko. N'afuna 17. Totya, nze ndi Taata wo, kuva mbuto gwali olabye ko nga kino ekintu nkikola. Nkikoze kaakati olw'ensonga ndabawo embeera etali ntuufu. Mwana wange olina okukula n'ofumbirwa n'ofuna omusajja omugagga, naye tojja mufuna ng'olina ebisiraani. Kambikwambululeko era ngenda bikwambulako mu ngeri bweti. Kati ng'omuntu akwagaliza nga nze tolina wala gy'ogenda mujja. Era kino eno kye ngenda okukolera, walibadde osirika, tokigamba omuntu omulala yenna yenna, kubanga lyeddagala lye nkuwadde ly'ekyo ekirabo kye nkuwadde, ne wendifa olisigala mutima gw'okimanyi nti Taata ye yanzijjako ebisiraani bye nnali nina. Okategedde? Kati abaana baneeno munnange baalabye guli gutyo, kwe kuvaayo ne bagenda ne beekubira enduulu ewa maama waabwe. Maama waabwe yageze ku poliisi era ne basobola okubeera nga bayiga omusajja ono amanyikiddwa nga Julius Bogere. Kati omwogezi wa poliisi mu bitundu byeyo mu mambuka g'ebusoga amanyikiddwa nga Michael Kasaada yageze maaso n'okubanga agamba nti ono bamuyina mu 5 era bagenda mutwala mu kkooti bamuguleko emisango egy'enjawulo egy'okukabasanya n'okusobya ku baana. Gano ekisooka gabeera mawanno mawemukirano byambyone kive wano mu Buganda mu Busoga ne walala omwana okusobezebwako Taata we. Nawe Taata okusobya ku mwana kintu ekyo kibi, ne simanyi obaabeerawo ebintu ebibambala sometimes olina akola ekintu kyeja, naye kubanga nze ndabira ddala omwana gw'okuze ng'olaba n'ozaala n'otandika omunaaza kaana kato kagenze kakula kakuyita taata gwensonyi n'ozambula n'oziza wali ku bbali n'olowooza nti ekyo kye kituufu. Bintu bingi nnyo bijja bifuluma. Olina gamba nti omusajja awasiza abaana be 5, waliwo abawase saidi ze yevundi bujjo 5 oba bame n'omulala n'awasa n'omulala, naye ng'ekintu ekyo ekyamazima tekibeera kirungi. Oba olesa ekikolimu, oba olesa ekisiraani mu famire, ekigenda olondoola abaana bo, bazzukulu bo ne bazzukulu ba bazzukulu bo, obulamu bwabwe bubononekere olwa gwe jjajja wa jjajja waabwe yakola ekintu ekifaananako bwe kityo. Kale kibi nnyo, kibi ddala eri omusajja oyo Julius Bogere abadde agenda maaso n'okubeera ng'asobya ku baana.